abakulembeze abalina omutima ogwagala ensi yaffe ng'abasajja aba UPC bwe baali tetubalina bano tulina babbi abalumirirwa abaagala ensi yaabwe ng'abajjajjaffe bwe baali bano tulina babbi ekintu bakiryamu buli ebintu bisatu mu bigatte abalina omutima gw'eggwanga abakolerawo abakambwe Uganda tayinza butatuka Dubai tesobola olw'okubonerezanye kubanga ekyamazima twalaba akakebe kati ya gasi mu motoka byo tetubyogereko akakebe kuba yeti ya gasi twamulaba ngenda kikuddamu mu ngeri bbiri engeri esooka ye nyangu yangu singa oteekawo embeera ey'okukyankalanyanga ab'ebyokwerinda kubanga gw'olina ebiruubirirwa byo ab'ebyokwerinda babeera na byakulwanyisa ab'ebyokwerinda bava mu ffe mubeeramu abagwenyufu nga ggwe Bobi Wine mubeeramu abagwagwa nga ggwe Bobi Wine mugwagwa nnyo nti n'abalina emmundu tabatya kati atusindira nga bw'alina obulumi mubeeramu ab'emitwe emyononefu nga ggwe Bobi Wine ajja okukola ekyobusiru nga ggwe Bobi Wine bw'okola ekyobusiru akuba essasi abasirikale bava mu ffe mubeeramu abatategeera bulungi ng'era Bobi Wine bw'atategeera tosobola kukola mission nga olubeerera oli wakulwanagana ne bamukwata mundu bwe busiru bwe mba njogerako ayagala kufa bana abasajja abamu balina bye banywa abasirikale bafu nga naawe Bobi Wine bw'olina by'onywa bajja musindika okugenda okukuma emirembe ng'alina bye yanywedde nga nawe Bobi Wine olumu bw'ogenda gyonna gy'olaga nga olina by'onywedde bajja kukola ekintu omanyi omulenzi oyo akalisajja ako kaganda nze mpulira bubi simanyi olulimi kino tunaakozesa tukabuulirire tosobola kugufuula mukolo muzannyo nti gwojja kusoomoozanga ab'ebyokwerinda all the time ne Katonda agumiikiriza natuka ekiseera nti oyitirizza obusiru mulimu namwe abakoowu nzijukiza ku Mande ejja nkuleetere ennyiriri mu Bayibuli ezigamba nti abantu babuulire kubanga nze ndumanyi naye njagala kubabuulira wawe nnyini weruli bakyesomere baleme gamba nti nnimba Bayibuli egamba toyitirizanga okwonoona ennyo lwaki ggwe okufa ng'entuuko zo tezinnatuuka bw'oyitiriza obwonoonefu ofa mangu ennaku zo zisalibwako era ffe awo nze kigamba nnyo abantu nti si buli muntu afa nti Katonda bw'ati bw'aba yagadde that's wrong aboonoonyi bafa ng'entuuko zaabwe tezinnatuuka ennaku zaabwe zisalibwako lwaki Bobi Wine ayagala ennaku ze zisalibweko kati gweyogera kale abasirikale bakozesa eryanyi lingi tebateekwa kukozesa lyanyi lingi naye bw'obanga ogaanyi okujja amazina go mu ddiiro oyagala okuzina buli lunaku nga tova mu ddiiro abantu bajja kwetamwa nonkubadde amazina go malungi bano bamukuuma ddembe bajja kwetamwa abampuliriza omulenzi oyo Muganda mu Abaganda mumugambeko ekiseera kijja kutuuka abantu bamwetamwe abakuuma ddembe omuntu akozese bubi ekisi kyalina omusajja wamuzannye mu firimu kakati nagambye oyo ekyokubiri ekyokubiri bw'omala okukola vidiyo nga weerangiridde nze ndi muyeekera mwana nze sikirumamu mwanyisa Museveni era nina okumujja mu ntebe eyo nze njitulemu nze ndi muyeekera ffe tuli bayeekera owulira n'okola vidiyo endala ndi wano okubategeeza
nze ndi wano okubakuma mu muliro. Inciting. Byonna bimenya amateeka. Obuyeekera ekibonerezo kufa. Oyagala gwe yerangiridde nti oli muyeekera. Abakutte emmundu kibakakatako kuumira gavumenti eyo eriwo mu constitution paka ekiseera kyabwe kirigwako. Olanze nti oli muyeekera ng'ekiseera kya gavumenti eri mu buyinza tekinaba kuggwako. Abakutte emmundu obasubira kukwata mu ngalo ng'abaaniriza paapa. Balina kukwata nga muyeekera nabo. Exactly. Oli mu ansa muzanyira. Balina kuyisanga muyeekera. Era kino kansinzira wano ku ledi eno. Nkitegeeze bana Uganda. Bobi Wine kati yalabisa Mwami Museveni nti sinakyemalira si dictator. Mu nsi yonna teri gavumenti gy'oyinza kukoleramu ebyo ebyekigwenyufu ebyefujjo Bobi Wine byakola ng'abikolera mu gavumenti gy'ayita ey'aba dictator n'asigala nga mulamu. Kakati Bobi Wine byakola birabisa President Museveni nti si dictator sinakyemalira. Singa yamutta dda singa mufu. Tubadde ne ba dictator wano gw'obasomyeko. Fa abamu twabalabako. Ku mulembe gwa Amini nga tokisobola. Owulira? Yeah. Ku mulembe gw'Obote abo abayupisa abo. N'osirwalira ku president waabwe. N'ogenda mu lukuŋŋaana n'ogamba nti ako k'Obote n'ekitabani kyako ekigwagwagwagwa abayupisi ne bakuleka. Katonda ali mu ggulu. Bobi Wine wudubidde senga nvunyu senga ttaka yavunda dda. Bamalya Mungu. Alalalala. Bobi Wine byakola alinga omusasule. Bamusasula okulabisa Mwami Museveni nti si dictator sinakyemalira. Tayinza butamutta. Novuma mutabani wa president nga president dictator. Kanyamba batuuliriza. Kamba bulio kamuko kakategeza dictator. Bubiri. Ha, waluna ko kusatu nako koja. Ne bude tetu. Bonna butuwe bude. Kankuwe akasooka. Gaddafi yazaala abaana abawala. Abasajja ne babaagala. Ne bakuba embaga. Bw'ayitiriza okutta abantu. Abakoddomi ne bajja ne bamugamba. Sezaala. Nti naye abantu nga babuzibwawo, abantu nga batulugunyizibwa, abantu nga battibwa. Kiki kiri mu ggwa? N'apulaninga okubatta kumugambako bugambi. Ng'era ekumi bwe takyawa omu ne waba ababuulira abawala nti babbaabwe mwe bagenda kubatta. Abawala babbaabwe ne basalawo okudduka ne bawala ba Gaddafi ne badduka ne bagenda France. Gaddafi n'aboogereza n'abagamba munswazizza erinnya lyange kakati abantu bagenda kwogera batya mukomeweeka mukome munswaza mulaga nti ndinakyemalira ndi mutemu munswaza okumala emyaka 7 ng'abeegayirira nga basuubiza ensi n'eggulu ne bakomawo balinnya ennyonyi batuka ku kisaawe e Tripoli. Okuva mu nnyonyi bwe bati emmotoka zaali 2 ezaali zibalinze. Emu ne bateekamu bawala ba Gaddafi ne bakwata ku ddyo. Emu ne bateekamu bakoddomi be ne bakwata ku kkono. Babatta nakati balabikangako. Kumugambako bugambi nti ng'abantu bafa sezaala waffe. Ki ekigenda maaso? Eyo wala nnyo. Kankulete wano ku muliraano. Mobutu. Owulira wano Ronald Mayinja bye bayimba. Ani agula ensi kuba tugitunda ebyo. Toli kubunkenke ffenna eno tetulina mirembe. Omusajja ng'agenda abiyimba bamuyita Bukaka. Abiyimba ku mulembe gwa Mobutu. Muzaire. Aye Afrika oh Afrika oh liparda Bokasa aye nasomikanga ng'ategeeza
nti Bokassa yali dictator wa Congo Brazzaville. Ng'amugamba nti abantu omusolo gwe bawa lwaki malwaliro teriyo ddagala, lwaki enguudo tezikolebwa ng'abantu bawa omusolo. Mobutu n'amuyita n'amugamba nti oli mu Zaire, ompita mu ssiru, ebya Congo Brazzaville bikwatirako wa wabadde otegeeza nze. Bokaka n'amutta. Bokaka yali ayimbirwa gwanga ddala naye nga aliyimbira eno nga ayimbe n'amugamba nti ompita mu ssiru, oli n'amubuuka n'amugamba toyinza kuyimba ku Congo gyotabeera obadde otegeeza nze. Bukaka bamutirawo. Bukaka nga yakigwako otegera. So dictator tosobola kuleka Bobi Wine ng'akuga. Nina video mpitirivu trending kati ng'agamba Museveni mumuyita mugazi ne Museveni fala. Fala kitegeeza omuntu yabukako waya tategeera bulungi ne bakuleka. Alina endala Museveni talina magezi, tugenda kusaba, nze ngenda kumusabira addemu amagezi. Owulira kulembeze eggwanga kakati ne bakuleka. Bobi Wine alabika bamuwa ssente, alabise President Museveni nti ne bw'omuvuma talina kyakola, si dictator. Ku mulembe gwa dictator tebasobola kukuleka. Kankuwe Obote omusajja ng'ayimba oluyimba Obote Amini amugjeeko kadongo kamu wano katudaza nga keerabidde tenakuziikusooka ye moto yaffe ayimba ku Obote n'atekamu Obote atuuka ewa Nyerere afukamira effulaano n'empaleyo n'ayozanga onfunire wembudama taata wange abaali awo ng'Obote akomyewo mu kinaana. Allah yayogera bibiri byonna n'abayita n'abaga nti munyimbira oluyimba olumuluddemu. Omanyi mwo kyovulaba nze nakugamba bw'oba oyagala kwogera ku Uganda era musafe olina kuleeta basajja mivule. Otegera nze ntegera Uganda kye bayita dictator Museveni takiri, era nze senga nafadda. Nze gwolabako ndi mulamu kubanga Museveni si dictator. Alina ebizibu bye mwami Museveni kubanga ni mwana wa muntu tetuyinza mutendereza, si malayika. Museveni ni alina ebizibu bye. Enguze mulemye mubabbye eggwanga lino n'ab'ennyumba ye mwebali naye tebajja kunnona. Ekyo nkyogedde abiri byoyogedde byonna ebirungi era koko kakana alaba ne ku lwokubiri nkiddemu mubabbye eggwanga lino mwe mukisa kyakulya nguzi mubabbi ne mwami Museveni ab'ennyumba ye n'abakoddomi nabo mwebali ne ku lwokubiri nja kubeerawo nga njogera. Waliwo yali yawandiika ku mukutu mulambirire era nga akyayo. Museveni si dictator. Si dictator. Senga tetukyaliwo ffe. So kati ono omwana bamusasula. Naye tomaliddeyo kali Obote bye abayibbe fulano. Kati Obote yali tatta nga baamini. Obote yali asiba busibi. Obote yasiba. Obote yali asiba yali tatta. Teyali musomi nnyo nga mwami Museveni ne mukyala we batera okugenda nnyo mu makanisa. Obote tutunda nnyo mirundi gye tumulaba nga ali mu kanisa naye yali tatta. Simanyi lwaki yali tatta. Obote yali takkiririza mukutta, yali asiba busibi. Njigire n'ekiwanuka yamusibako. Bamayanja Nkanja abo baminisita bangi abali baminisita be Amini yabajja mu kkomera yaleka abasibye. So tiyali mutemu, tiyali musi. So Museveni si dictator nga bwe tumulowooza. Si dictator. Kati yabasi Obote bali yabasibi. Kuyimba luyimba. Otegera. Kakati wano abayimba ennyimba ezikolokota Museveni nga bangi. Ne ku social media okubangi abavuma bangira. Guverinoma mulembe gwa dictator singa Christopher Damulira director wa crime intelligence singa omulimu gwakero okukola gwegwo kukwata bukwasi bonna babamanyi bonna nze buli ngenda mu ofisi ya Damulira
aŋŋamba ono mulaba ono tumumanyi asula wali maama we yegundi akolera wali neraba byayogera si dictator senga babakwata dda era abantu abasinga be bakwata babeerako ensonga kati ngenda okugamba ekigambo nga mpunzikaawo bwe tulituuka mu ggulu mugenda kumanya ekyakwasisa Sewanyana ne Ssegirinya mu ggulu omanya nti nange mbibagamba naye balina byebaŋŋamba nti ate awo tosukkaawo ebito byogera era tukikirondooza kya mu ggulu tukigira kisigalawo mulowooza Museveni si ya bufuzi mugwagwanga bano abawagizi ba Bobi Wine nti obutawagira Bobi Wine baba balina kututta mu bantu bonna abakyankalanyiza Mwami Museveni Sewanyana yamukola kibambi Sewanyana yakola ki Ssegirinya yakola ki Ssegirinya tatukana mu kwota eya Ssemuju Sewanyana tatukana mu kwota eya Nambozi mu kolokota n'okuvuma Museveni of course yes Ssemuju tavuma criticizing aba criticizing aina facts ze zagamba zalina okutegera so abakyankalanyiza Mwami Museveni abasingawo bayitirivu lwaki zaake si gwe basibanga Ssegirinya lwaki si zaake zaake yasinga okutawanya Museveni waliwo ebintu bemugamba nti Museveni nakyemalira Museveni asiba abantu baffe kati kambabuulire kino tulina abayeekera aba ADF tulina abayeekera aba Joseph Kone LRA tulina abayeekera aba Kyagulanyi abantu abamu gavumenti eno beekwata bayingizibwa mu byobuyeekera era mbagamba with authority omukazi eyatega bomu eyatulikira okumpi ne CPS yayingizibwa mu byobuyeekera Kyagulanyi ya muri recruiting nakati ali mukomera tekanawe oba tokiwulidde oba okiwakanya buwakanya omukyala bomu ya result likawo mu Kampala ku parliament ne ku CPS eyoku CPS eyagitega wa kibiina ekyobuyeekera ekya Kyagulanyi era omuwala oyo ye gavumenti emulemezaayo nakati ali mukomera ebitolina wobisanga wala ojja bisanga mu basajja mivule nze mbirina kakati nkugamba nti omusajja ono Mwami Museveni sinnakyemalira kubanga kwamini n'okuwulira obuwulizi oluvuuvuumu oba n'okuloota obuloosi akutta oyo omukazi bamukwata eyamukozesa Kyagulanyi gyali gavumenti nasala okugenda kumuyigga yemanyi gyeri mukwatira Kyagulanyi gyali ye yayingiza abawala abo mbuyeekera era muwala yatega bomu eyatulikira ku CPS ne bakuleka bangi babalese abavuma babalese abantu ne bateeka ekifaananyi kya Mwami Museveni bamutadde pamba mu nnyindo bamulaga ng'omulambo abantu ne bakola video nga bamubika mbu yafudde bonna babamanyi nkugambye bonna babamanyi nakyewunyiza mu crime intelligence president yabagamba wacha mubaleke abo mubaleke president yabagana CMI ISO crime intelligence bagala okubakwata president yabagana waliwo mbaka wa parliament bali bagenda kumukwata yayogera ebigambo ebikyamu ku TVM1 president n'agaana you leave them those are minor ebo butono byo temuli mubaleke so nze gamba Kyagulanyi byakola effujjo lyakola diraga Mwami Museveni sinakyemalira senga taliwo nkubulya senga taliwo nakano kakulu katusembya kutugene mbaka waliwo eggwanga limu president yali agenda okwesimbawo ekisanja ekyokusatu ne wabeerawo omukyala eyagamba nti nange ngenda kwesimbawo era n'agenda
najjayo empapula bwe yajjayo empapula kwe baamutegeerera nti ali serious baamukwata ne bagenda ewa nnyina ne bamugamba nti gwozaala omwana ono tewali ngeri gy'ayinza kugamba mbu agenda kwesimbawo nga tolina kyokimanyiiko naawe tukkutte kubanga okimanyiiko naye ne bamutwala ne bagenda ne banoonya sisita we waakolera muganda wo ne yeesimbyewo naye ne bamukwata ono muganda wo tasobola kwesimbawo ku pulezidenti waffe nga tolina kyokimanyiiko naawe jangu ne bagenda ne banoona omulenzi omu yekka gwe balina muganda waabwe brother waabwe ne bamukwata ekikwasiza sisitawo kwagala kwesimba ku pulezidenti ne weefula mbu tokimanyiiko naawe okimanyi mwenna mukirimu kyammwe kya mu nnyumba maama ne bamukwata basisa be babiri ne babakwata muganda we ne bamukwata neyeesimbyewo ne bamukwata abantu bataano kye bayita dikiteeta pulezidenti Museveni asobola obikola ebyo kubanga eryo nditegedde nno Museveni abikola ebyo Museveni si dikiteeta senga Bobi Wine abesimba kumi olumu Bobi Wine senga yafadde tulina wano amawanga ng'eyeesimbawo wano mu Africa pulezidenti bw'aba agenda kwesimbawo buli agenda okuvuganya ye yaaba amulonze nga ne sente za kampeni yazimuwadde Arafat leero gojja okunvuganya ojja genda mu ofisi gundi bakuwe sente okubisa ebipande ne t-shirt ne baana ne programu z'oku TV ne motoka tujja kuwa n'alonda owookubiri n'agamba nti basajja mivule naawe gojja okunvuganya ku mulundi guno nga n'abeesimbawo abamuvuganya yabalonda babeera babe atali wuwe gezo okikole kati bwe muwangulirayo katati bintu bingi betutunuulira mirembe mingi gize gibaawo eggwanga libadde lina ebintu kweritambulira abamu batugamba mwe mwatugamba mwasomera ku mwanya balala bagamba mata n'ebiringa ebyo tutunulire ku nkulaakulana ku mirembe gino bwe gigize gyeddiŋŋana olwali twagatusseko ku mulembe guliko ogwa NRM ne NRA nga yaguleta mu buyinza n'okulembezebwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tuleko ko ne ku mulembe gwa Idi Amin Dada Nyabira omulembe guno ebyenkulaakulana obo bigeraageranyiza oyinza gugeraageranya gutya ku Amini waliwo abagamba nti Amini bannange baana bange ffe tweyagala abamulaga nti bannaye twawuna olunabe njagala comparison ongeraageranyizemu ku mirembe gino nti twawuna oluki abamu bagala twawuna olunabe ne bamuyita amannya Amini n'ebiringa ebyo so bwe tuba tugeraageranyizamu ku nkulaakulana wano tutambudde tutya tukyaliko senga livuddemu nga ngazzeemu oba tuli wala nnyo n'ebyaliwo ekyamazima waliwo enkulaakulana etuukiddwako naye era kyamazima nti yakasoobo egenda mpola teri ku speed gye twali twagalirako ntera okuwulira ng'abantu boogera ku South Korea Singapore, Malaysia ne Dubai those are Asian tigers kyatwalira South Korea emyaka 2 netuyisa mu gyenkaaga twali tuzisinga economically kyatwalira Hong Kong emyaka 18 okudda engulu neefuka y'amaanyi nnyo neekulaakulana netuyitako kyatwalira Malaysia emyaka 15 1965 Dubai lyali ddungu lyali ddungu eddungu lyennyini Dubai yero gyetukyakaliramu lyali ddungu olwokuba Amini yali musiraamu mu myaka gye7 yatikkako ku mmere n'agiweereza Dubai what kaakati gavumenti eno ena kyebadde egamba
nti entalo zibadde nnyingi twasooka kulwanyisa Joseph Kone twalwanyisa Balisira Kwena okitegeera kituufu baabalwanyisa naye ebbanga mwe twandibadde tukulaakulanira ku speedi olutalo nga luwedde waayingirawo enguzi gy'otolabanga obubbi obwa ssente y'omuwi w'omusolo bwatugaana okukulaakulana ku speedi ey'amaanyi bwatugaanira ddala kaakati ate ne mu by'olutalo tuli byogerako nga Mwami Museveni avuddewo bisipe yalinze ebyo kansabe munsabire embeere mulamu n'ebyolutalo lwa Kkono olwo lwalwawo nnyo nalwo waliwo ensonga lwaki lwalwawo nga kunyatabuse mu bindekere ndibabuulira nga Mwami Museveni takyali mu ntebe oyo naye kaakati tugende ku Amini Amini alina byemwagalako Mwami Museveni byatalina Amini Mwami Museveni ayogera ekigambo ne bagano kiteeka mu nkola ne batakikola ate kitwewunyisa abeera ayogera eri eggwanga nakkiriza bagamba tebampulira nabagamba mukole muti bagaana abo nogamba pulezidenti ekyo nakyo kiziŋŋamizza ebintu okuba nti ayogera ne batakola ekyokulabirako omukulembeze okugamba nti tewateekwa kubeera muntu yenna asengula muntu ku ttaka ne babasengula enkya n'eggulu omwaka ne guggwako oguddako nalagira tewabaawo asengula abantu ku ttaka ne babasengula enkya n'eggulu omwaka ne guggwako ne tukwata ogwokusatu n'akiddamu saagala muntu yenna gwe basengula ku ttaka ne babasengula kugamba pulezidenti oga Katonda wattu ono pulezidenti ayogera nga tebabissaamu kitiibwa fountain of honor n'agamba saagala nguzi ne bagirya emitwetwe n'emiranamiro n'agamba saagala kuddamu kino ekisanja saagala kuddamu kulira ku lusu lwa nguzi ne bagirya emitwetwe n'emiranamiro kakati pulezidenti ayogera nga tebakuwulira ebyo byonna bitugaana okukulaakulana ku supiidi kubanga sente ziba zibbibwa ze zandibadde zikola ebyo ebitukulaakulanya kakati ku Amini kyali kyanjawulo number 1 buli muntu yenna ayagala okubeera omukulembeze kyolina okuyigira ku Amini ekisooka oteekwa okubanga olina authority kyeki mu Luganda buyinza oteekwa okuwulira nti olina obuyinza nga bw'oyogera buli muntu ateekwa okugonda ekyo bwe kikulema ekitongole kyonna kyokulira tekisobola kgenda mu maaso kasita abantu babeera nga bakujeemera bakuŋoola bakuziimula Amini yayogeranga nga kiteekwa kukolebwa abajaasi nga balina okukikola poliisi eteekwa okukikola baminisita be bateekwa okukikola ba DC baali b'amaanyi be ba RDC kati baali b'amaanyi nakano mukawulire bw'okulembera ekitongole kyonna oba eggwanga b'okola nabo abakuddirira bateekwa okusomesa abantu ba wansi ebiragiro byo ne babibakwasisa kampuni lwegenda mu maaso naye gwe ng'oyogera depute wo tebimukwatako bakirina tabafaako sitowakipa tamunyega typist oba sekretary tamufaako gwe eri waggulu gwoyogera bano tebakuyambako kuteekesa mu nkola ebigambo yogedde Amini nga bw'ayogera ekigambo buli minisita ateekwa okukikola kanku ekyo okulabirako Amini n'amala agamba nti amafuta mu gasale nga bino byendaba Ruth Nankabirwa nga begayirira abananyini ba petrol station musala amafuta twabagamba dda Amini nga bw'akyogera
enjawulo wakati wa Amini ne Museveni ebyamafuta bikwata ku Nankabirwa yekka. Rusa Acheng ow'ebyobulamu n'amala asanga nga museera amafuta naye abakwata tabirekera Nankabirwa. Yenjawulo ya Amini ne Museveni. Ogwe mulembe gwa Amini. Kolera wamu. Omulembe gwa Amini balinanga collective responsibility. President yagambye nga minister w'ebyobulamu n'asanga nga museera amafuta ng'ate minister ow'amafuta yagambye mu Gasale abakwata. Wano tekiriwe kityo. Ebya Nankabirwa bya Nankabirwa, ebya Nabbanja bya Nabbanja, ebya Mayanja w'ettaka bya ttaka. Otegera ekyo nakyo kikyamu. Yenjawulo wakati wali bonna bali bakolera wamu nga tiimu. Bano nkirabeko ne mawuliro alwaleero nga Mondo Kagonyera agamba nti NRM okwekutulamu ayi kususe abagitandika balivaawo tegenda kuyimirira. Tebakolera wamu nga tiimu. Bekuba beyuza. Bali ku kimu. Amini agambye nga bagitwala gavumenti yaabwe. Bano si gavumenti yaabwe. Bano kintu balyamu kirye. Bano office. Bano abaliwo kati ekintu balyamu kirye si gavumenti yaabwe. Era bwe babawa obuyinza abasinga obungi nga babawadde obuyinza bafuba okubba mangu banaatera okumugoba bagenda omugoba nga mugagga muzibu nga yetegese. Kakati ekirala kwa Amini ebiragiro bye nga si bisuubizo ng'ebya President Museveni. Mwami Museveni asuubiza amasannyalaze mu kisanja kino naddeyo mu kisanja ekirala ng'amasannyalaze tegagendangayo. N'abasuubiza oye president wange byegamba no mbirinako bwino anti ndi munnamawulire bulungi nnyo nisoogera byensoma mu mawulire. Amini ng'agambye nti basime wano Naikonto enkeera. Yenjawulo ya Amini ne Mwami Museveni. Kyayamba eggwanga okugenda mu maaso naye yalina ebizibu bye era nga bwe nayogedde ng'omuntu obunafu yalina ebizibu bye. Amagye gamulema naye kennyini ng'ate naye alina ebizibu. Yayitiriza okutirimbula abantu. Yayitiriza ng'akola ebirungi bibiri n'akola ate ebifu bina. Yaliko ekizibu nange sikitegeera. Naye nkulaga nti ebintu bya Amini nga bikolerawo. Bwagamba nti olwo oluguudo lugenda kukolebwa nga batukwaddukola kanku ekyo kulabirako mbirina bingi. Yagamba nti buli kondo mumutte ababbi. Waliwo ekiseera ekyali ekya kondoism era gavumenti bwe yakiyitanga wano ekigamba we kiva kondoism. Baali batadde balese nga bino byoli ebyokutta abantu ebiriwo kati ebyo. Allah Amini yagamba nti buli kondo gwe mukwata na buli mubbi enkeera tewali yaddamu kubba. Yaleta order nti kuba tewali kubanga baali bakimanyi ebibye bikola ki bikolerawo. Mwami Museveni bamumanyi ebibye tebikola. Bwagamba nti saagala bantu bagobaganyizibwa ku ttaka abali mu land office abakozi be bennyini mu land office be bakola ddiiro ezigobaganya abantu ku ttaka abakozi be bennyini mu gavumenti ye n'okukyusa ebya. Bwagamba nti saagala kubba ssente ya mwiwa musolo abakozi be mu gavumenti ye mwennyini mwe muli ababba ssente y'omwiwa musolo. So yenjawulo eyo kaakati bw'ogenda ku nkulaakulana TV oziraba zetulaba leero njagala kukulaga nti Amini yali akolerawo yenjawulo ye ne Museveni. Kinjagala okulaga bannayuganda yava wano n'agenda e Zimbabwe. Bw'atuuka e Zimbabwe n'alaba ennyaanya nga myufu ku TV
Uganda gyava ennyanya baziraganga njeru Rwanzirugavu owulira naga nti lwaki ennyanya ezammwe zirabika nga myufu ku TV ewange zirabika nga njeru Mugabe n'amugamba nti eno ya colored ezammwe za black and white n'alagiriza TV eza colored olwo lwe zitandika okujja mu Uganda. Amini yaleta colored wa akolerawo mwami Museveni engeri gy'atuwadde emirembe gino n'abanga asobola okufuga amagye senga yagattakaako senga tutuse Dubai weri agent ekikira kuba kikolebwako mangu senga yagattakaako otegera kaakati ng'ava wano ng'agenda e Germany atuuka e Germany n'alaba ente nusu Bulaaya ezo black and white Frisian ekibeere nga kyenkana epipa n'ababuuza nti kiki ekyo nti kibeere kyante yalwala bulwadde kibabuyita batya obwo nti agugamata nti si bulwadde nti amata naga nti nte kika kyezo kati ekamu agenkana wa n'omugamba nti evaamu ekidomola naga nti ezo ngenda nazo ezikama bwe zityo n'omugamba nti your excellence toyinza kutikka nte ate mu nnyonyi y'abantu yali ajja nazo ne bamugamba nti ezo zibirako n'ennyonyi eyaazo ey'enjawulo eba ya migugu etwala birala way of transporting them okuzireta wano Amini n'agula ennyonyi eyasookera ddala eya kago ey'emigugu n'agisindika n'egenda mu Germany n'ereeta ente black and white zonna ze mulaba Amini yazireta mu ggwanga lino. Amini yaleeta ente nusu Bulaaya wano zine ziri mu black and white naye gwe otunire kya nusu Bulaaya ni yagulya Kenya n'agula ennyonyi ereeta ente ze yalabye Germany ne ziyingira wano. Oyo musajja Uganda egenda kulwawo kumufuna alinga oyo tugenda kulwawo atandise omungi agaza tugenda kulwawo ennyonyi n'agigula naye kati train obutrain myaka ana tubonabona ne train myaka ana oluguudo balukomissioninga dda bete lunatandika kukola abo abasajja abo balina ebizibu byabwe nga bo ne bayagala ensi Uganda bano babbi bubbi bano babbi bano ekintu bakibbamu bubbi. Amini mukwagala ente twafunike tufunyemu n'ennyonyi Allah nga tugifunye otegera kakati spirit eyo mwami Museveni n'amala abeera nayo ng'ebintu bye bikolerawo nga kyatayagala tajja kuba miranga nga z'okwogerako eri palamenti n'ababuulira baani abamulemesa yagenda n'agamba nti ababbi mbamanyi mbalina wano n'akola bw'ati mbalina wano n'enkyanoonya buju Allah Amini n'okuloota obuloosi nga wakoze Amini kyatayagala ogenda ku polisi ne weeripotinga naye nga obadde mu kirooto ogenda bane naloose enziba naloose embuzi oba nti bakunona oba olowooza nti bakunona kankutwale ku kyamasomero katono nnyo nkugjeyo yawulira buwulizi nti waliwo amasomero abaana basoma nga tebanywa buugi yawoninga ba headmasters tomubuulira mbu tetulina sente nonsense yiya omwana atula mu kibiina nga tanywa buugi obuugi ne bubuna baali amabanja abahidimasi togamanyi kubiranga omanye edda walingawo enkola abantu nga balima kasooli balima lumonde
balima ebijanjaalo essomero ne libigula batandikirawo okwewula emisiri gya kasooli batidde otegera so ye ekyo yakirina omusajja omu tugenda mu OAU ani amini muveeko OAU mu 75 bagamba gwogenda okubeera ssentebe abeera ssentebe OAU etuula muki gwanga eriyo ssentebe kati bayita African Union yes kaakati amini olwamugambirawo nti kati gwogenda okuba ssentebe tewaaliwo mbw ate ssente tewali nazimbirawo eyo International Conference Center gye muyita mansion kwetegekera bukiiko nazimba ekintu magnificent nga mukiraba naye njagala mumbuulire emyaka gyammwe 40 ne ka parliament kabalemye okugaziya abazungu ke batuzimbira president sokondekezi obubaka buno tukomewo wetugenda okutandikira kubanga wakati w'okugamba nti gwagenda otuuza olukiiko olwo n'akaseera olukiiko lutuukira kyekanga akaseera kaba katono fano nga tuzimba ebizimbe emyaka n'emyaka nga omulembe gwami n'omulembe guno eggwanga nga balitambula si mu bubi wabula mu kuyiga otugambye nti president Museveni tabeerangako mubi wabula enjawulo ye gyalina n'Amini si mukambwe kizizza kiganye eggwanga lino Mwai Museveni okuba nti si mukambwe kiganye eggwanga lino okudduka ku speed kulyandibadde liddukira akwata mpola alina ekisa kingi bituganye okudduka ku speed bituganye kati obukambwe obutaba mukambwe kikoze bubi nnyo era buno obubbi bw'ensimbi y'omusolo bakimanyi nti si mukambwe bakimanyi kaakati olunaku lumu Idi Amini yagamba baminisita be nti saagala mukozi wa gavumenti ampa lipoota nga nfu nga mpaana buwanyi mumbuulire ekituufu kyennyini ebweru batwogerako ki bannayuganda banjogerako ki saagala kumbuulira bimpaana kunsusuutiriza wayitawo ebbanga n'akiddamu ogwokubiri ogwokusatu ayogera ne Minister wa Internal Affairs bali bamuyita Mike Ondoga namuwa reporting nungi nawonera babigamba Mwai Museveni oyo lumunsi nabuusa gavumenti eno ku nsonga za NADS nga bawandika report senfu NADS nga ebintu bibi nnyo ku ground naye nange ndi musajja sita biduduma bajja kutta abasajja babbi baveeko nakola lipoota nembikuba waita myaka 3 Museveni agati NADS tekoze nagidisbanding so Ondoga alimba President Amini ebintu biri bulungi nnyo kakati afuna lipoota okuva ate ku ludda olulala ngega nti abantu bakukyaye nnyo lwa kino na kino n'atuuza cabinet nabagamba saagala muntu ampa lipoota nfu kusisiriza kazigo kakati gwe Ondoga obadde ongamba bino byonna nabifunye byonna nga biri rotten kabisa bifu byavunadde byobadde ongamba weeks 2 omulambo gwa Mike Ondoga bagusaga ku River Nile kumugakiira nga gufloating nga guseeyeeya kujubisa yali Amini oyo gwenjagala era oyo yenze yennyini ngenda lumu nembuuza oba maama oba taata wa Amini oba ye taata wange oyo yenze yennyini eggwanga olitereza bwotyo tegala no sense aya ate eggwanga ottamu abantu bameka otta abantu nga 4 5 eritereera okuva olwalu yaddamu okulimba Amini
Hey, ekitiyo ng'okiyita kitiyo. Ye nga ayagala omubuulire abantu bagamba nti obatta nnyo. Ye nga ebyo by'abyagala. Tomukweka. Hey. Kiri ku ground. Hey. Sukaali teri. Yogera nti sukaali mu ggwanga temuli. Sabuni tewali, obuto tewali. Minister of Internal Affairs ng'alimba mulimbe. Ebintu biri bulungi excellence. Ebintu. Nyamujjawo. Kati Mwami Museveni yali yeetaaga okukambuwala mukko. Ne buba tosse naye n'osiba ng'obote. Naye Mwami Museveni ebintu tuli ku speed ya kasoobo. Ate ababbi bakyabbira ddala balina speed kwe babbira ssente z'eggwanga. Ate alina okubakwata ali mu kasoobo. Wawulidde mukwano gw'amagambo nga basikanye omukulembeze sabbiiti ewedde evuga nti abasajja baali bayingidde nga n'ekitebe kya sayidi baagala kukibba. Ettaka baali balibbye. Baali balimaze n'okutwalako ekitundu. Kati poliisi erope ku poliisi. So kati tebatya. Mwami Museveni tebamutya. Kituzizza emabega nnyo. Kankweyo akalala. Njagala kuzzayo wali otwakomye ng'ogenda mu Bulango. Yes. Amini bw'amanya nti ye ssentebe nga azimba ekizimbe ekyo. Nile Mansion. Okimanyi nti emirundi mingi budget bagisomera mu kizimbe kya Amini ekyo. Mwami Museveni lwagendayo okusoma budget babisomera omwo. Pozi olusi kati bayinza kugendako bakololo. Yeah. Awo kintu kya Amini. Naye nga ddala waki tuzimba kyaffe. Hey, kyekiruka n'okuzimba ekyaffe. Ekisobola okwakomodatinga abantu abo bonna. Ne parliament neetulema. Parliament kyekitiibwa ky'eggwanga. Neetulema okukola parliament y'omulembe ddala. Ababaka 5 bonna nga batuula mu buli muntu alinako ne office. Biganye. Ekisaawe. Airport. Ekyo. Gwe kimanyi nti kisaawe kya Amini. Airport y'Entebbe gye tuyine. Okimanyi oba tokimanyi nkusomese. Mbadde manyi kyaliwo okuva dda. Ekyedda Abayisirayiri baakikuba. 90 minutes at Entebbe. Efirimu togirabangako. 76. Abayisirayiri baakikuba ne bakyonoona. Bajja okununula abantu. Amini nga takuba miranga. N'atandikirawo. Bano balongoosa bulongoosa tewali kituzimbye ekisaawe kipya mu myaka 4. Kiri kye balongoosa kye bamodernizinga. Ononjogeza ate ebinankyayisa Mwami Museveni mukwano gwange. Tukyalisimba kyekoyima kiganya okuggwa. Sente tezaamala mu COVID n'azigwamu. Bongerayo ndala ba contractor tulina obbongera kasente akalala. Amini nga bw'afiirwa tasula ku malaalo. Kikulibwe. Kikyo. Kankuwa akalala. Oli gayi muveeko. OAU egenda kujja wano. Lwe basooka okukola oluguudo lw'e Katwe. Olwokubiri olwo. Lwakinizibwe. Waliwo olugenda direct Kibuye direct. Naye luno waliwo oluyita Katwe mu tawuni Katwe. Emmanga. Manju Katwe. Nga Amini tekamu ssente nga balukola. Ayo ngaziye kuki ku nguudo. Aluyitako bamugambye nti luwedde. Koyeka ngende ndulabe. Abaali mu benzi ye agenda okuwulira nga waliwo budenti kagundi akalinga akanya keeguddemu. N'agamba nti Maria Mungu, I want to see the contractor in State House right now. Amini abata natuka mu State House wani Nakasero. Contract yakola oluguudo olwo yali amaze okusala ensalo ng'ali Zaire. Oyo teyamutta teyamulabako.
teyalida na muga oba wadde bagenda muwana oba ki oba kiki teyalida na kumanya bigenda kuvaayo mama yale amaze okusala ensalo nanyama mama ekyo kyekibula mu mwami Museveni ekyo kati kankuwa ekyokulabirako ku mwami Museveni tujja kusigala nga tugenda mpola mu covid hani oba antikalagenda kunkyayira ddala yinza obutaddamu okufuna kasente okuva gyali kati oyagala naawe ogende obeere ondoga mugambi mu covid omusajja yakwata sente z'eggwanga balekawo ebijanjalo eby'$2,500 kilo nga birungi bizibu ne bagula ebijanjalo ebirimu kawuukumi n'amayinja nga bya $4,500 kilo nakati tafanga gyali bakidamizijugidde ku saga eyo tetusobola kukulaakulana ku sipiidi ya Amin tetusobola singa Amin teyali mukali nti akola ebirungi bisibiri ate n'akola ebibi bina awo kawaali obuzibu Uganda senga tuli wala mwami Museveni senga yateekamu akantu ka Amin kali ak'obukambwe ate kyalagidde n'ekikolerwawo ebyo bibiri tabiri na Amin byonna bimusinza oyo omusajja n'asigala nga mulamu kati n'abala bonna abakiraba nti tewali kye bamukoze balina kubba bubbi gwanga nilifuka lya babbi kubanga president aganya okwata ekitala tebalina muntu alinga kyakulabirako tewali okutegera kakati mwami Museveni n'agenda n'ayongera omunnyo mu bbwa ono musajja eyabba ssente zaali za NS Kazimba yani Kazimba olwo Kazinda mwami Museveni gwe yasonyiwa ne bamusumulula eruzira zaali za NSSF zaali zaki pension oba NSSF obumbi mwami Museveni n'amwejjereza n'amusonyiwa n'avaayo yafiiriza eggwanga otegera kati ebyo byonna ebyo ate ye ku Amini towangalira ne mukomera towangalirayo nina okutuukayo totuukayo oyo kati yenze nze ndimu kiri ekintu kya Amini senga Amini abadde otwandikoze DNA enenda bwebaddala kitaawe yanzaala nze sina mu buzibu nakutta n'okwata ssente nagendako mu ddwaliro e Mulago nga nkyakola programu z'abalwadde buli Lwakutaano omukazi yali ava Nakasekaawo n'aŋŋamba nti guno omulundi gwakuna nga nzija wano nona eddagala lya sukaali Mulago nga teririiwo mulundi gwakuna naye nga avudde Nakaseke namugamba programu ngimaze gyatugende gyenkolera kyala mukulu bwati mukadde myaka nga 7 n'okusoba ne muteeka mu motoka jakkiriza kuba bali bampuliriza radio nze nali ntunda ebiseera waliko ne mutwala ku radio ne ngenda ne nyambuka waggulu ne ngamba accountant ne mugamba nti mumpe omusaala gwange ngugabira omukazi ono agenda agula eddagala mu pharmacy ne bampa omusaala ewaffe ku radio nayagala nnyo radio eyo ogenda bugenzi wali mu accounts n'osaba omusaala nga tebimala kuyita mu process nti ate kiki nga soba n'ekizibu omwezi ne gugwako n'otunula mustaafu owulira otegera ekyo nakikola emirundi gisuka 10 nga nyamba abantu ne mugamba genda ogula eddagala eryo mu pharmacy mu private wesonyiwe bino oleme kufa kati nodira omuntu abba ssente ez'eddwaliro abantu abo ne bafa ate yino ogamba mbu okumutta kiba kibi gwakiwakanya gobako ekikyamu ku mutwe Jambiya omanyi nti Mulago okulyanira eddwaliro ly'e Mulago mu ddwaliro munda teri ddagala naye Mulago wandega ewasinga pharmacy nyingi ezirina eddagala ettuufu gavumenti ebulwa eti eddagala ate n'olisanga mu pharmacy so kati Amini
mwagalako ekyo asalawo bw'olumya bannayuganda ne baffa owe Korea North Korea amataba gassa abantu ye yagambye ebina ne emikutu egimugamba baweze 10,000 yes n'akwata abakungu ba gavumenti 30 n'abagamba okufa kw'abano kwavudde ku balagajjavu bwammwe n'abatta oyo Allah era bannayuganda basuubira ekyo nze okubeera pulezidenti ekyo kyenkola eggwanga oliterereza mu nnaku 3 gatakoneka naye kennyini yeetabyemu n'agenda kukaataawo n'amatama ge namulabyawo ataasa abantu so abantu ne batumanyiira ne batusirwalirako eddagala ery'abalwadde omusajja omulala baamusanga ku booda eya Uganda ne Sudan asala ensalo alina bokisi 16 ez'eddagala ly'abalwadde mu malwaliro g'eggwanga alibbye asala ensalo agenda nga ntwalayo mu kkomera nze basajja mivule ate abamu basawo bennyini nga tutwalayo mu kkomera nkubulira no n'abalala bakutte Uganda Drug Authority biki National Drug Authority bakutte ababadde babba eddagala mu malwaliro ga gavumenti ne baliteeka weekend ewedde ng'abo tubatwala mu kkomera red handed eddagala nga liriko government of Uganda mu pharmacy zammwe ng'era tubatwala mu kkomera nga nze nfuga eggwanga lino ebimwayi mu 7 byebimwawula n'Amini tetusobola genda maaso ku speed Amini nga towona nga tosobola kuwona so yakulaakulanya eggwanga lino ku speed eyayiriyiri ekirowoozo bwe kyamujjira bannayuganda bateekwa okuva mu bwavu abayindi n'abagoberawo naku 9 nga mumaze okutwamuka ensobi zaaliwo kale ebintu n'abiwa abaki bannayuganda ne babyonoona tunulira kiri omutima gw'eggwanga naye ataasa abasinga obungi Uganda senga teri weeri singa Amini teyagoba bayindi bano abali mu gavumenti eno baveeko bali babbi tebajja kusomesa bino gumizeewaawo mukulembeze akubawo nnyo mukwano gwawo akubawo nnyo naye bano abali mu kintu kino babbamu bubbi tebasobola kuwulira byenkugamba Amini ye yakwata oluso n'asaawa ekibira olusenke n'atematema obutititi byonna byanditufumise amaggwa na biki n'atukubira ekkubo eryatuzibula amaaso ne tutandika naffe okulinnya ennyonyi okugenda okusuubula ebintu abayindi gye babijjanga abaddugavu ne twenunula economically wadde ebintu byagwa byayonooneka eggwanga Amini ate yali kuba ekigwo naye obwongo yali abuzibudde nti naffe yes we can yes bannayuganda batandika okugenda ebweru ne baleeta zi TV batandika okugenda ebweru ne baleeta endibota z'engoye kubanga buli kintu kyonna abayindi bye bakireetanga wano bino wetugenda China senga tebiriiwo ye yatuzibula amaaso tinaffe tusobola yagamba ayagala okulaba mu Kampala ebizimbe ebirimu abayindi nga alabamu baddugavu batunda era bwe kyali otegera so tosobola kugamba nti kyali kibi 10 ku 10 enkwata gye yakikwatamu yali embi naye ekigendererwa kyali matabuta abaddugavu babeere nga be bannannyini babyanfuna be bannannyini ekonome y'eggwanga lyabwe ekiruubirwa mu mutima kyali kirungi nnyo enkwata gye yakikwatamu yali embi ensiba otegera so oli omusajja yagabugambye nti naloose yali Karamojja n'asimbula n'avuga benzi ye najja Kampala n'alangirira nagamba badde Karamojja mu kampu nendoota nga Katonda ngamba nti bano bagobe n'abagoba so senga tukyali baddu mu nsi yaffe yatuterawo embeera ne tustrugglinga ne tujejjamu twali tugenda kubeera nga twera bwezi ku mbalaza z'abayindi n'okutuusa kati
banganti ngomuntu ogwo olima kyo limino kietero muyindi kyekutawanyiza tali katalo bakigula mmeka za kuwazo ogenda nazo emwanyi beba zirimu ngate fetu zirima pamba beba mugula ngate fetu mulima buli kintu beba manje kiraga ate nebiyingira wano beba manje babijja monopoly tetulina kye tusuubula tetulina kye tuyingiza tetu exportinga tetu importinga buli kintu bali bo twali tulemadde oktegera so yatuyamba ne kukola decisions ate decision ye nebera implemented nga etekebwa mu nkola kyasazeewo mwayi Museveni ekyo takirina sikaza dakika nga 5 tuwumbe ne nazo kakati tuwumbe bwe tuti anaatwala eggwanga lino mu maaso ku speed eyayiriyiri yeetaaga okujjamu ebibi Amini bye yalina akole obwangu bwa Amini agatteko obukambwe bwa Amini emivyo gyonna gye mulebe giganye Uganda okugenda mu maaso ku speed ate kano kakulu nnyo amalwaliro okulaba nga temuli ddagala abaana baffe nga basomera wansi wa miti tebalina ngatto mu bigere nga tetulina banka ziwola balimi amagoba ga nusu 2 oba 5 ne beekulaakulanya mu nsi yaabwe nga tetulina sente zisasula basawo tetusobola kuwandika basawo bangi abasobola okumatiza amalwaliro gaffe omuntu n'agenda mu ddwaliro omusawo ng'akooye yeebase ne bamala muyita yeeka tewali amubeererawo bw'aba akooye embeera eyo ekigireese Museveni butabeera mukambwe Museveni butakolerawo bwali kambuwala bwe tulifuna omukulembeze omukambwe teri ayinza kukwata ku sente ya ggwanga nga president mukambwe tebakulimbanga tebanasobola kikola ekyokusatu kyesoogedde abakulembeze abalina omutima ogwagala ensi yaffe ng'abasajja aba UPC bwe baali tetubalina bano tulina babbi abalumirirwa abaagala ensi yaabwe nga bajjajjaffe bwe baali bano tulina babbi ekintu bakiryamu buli ebintu bisatu mu bigatte abalina omutima gw'eggwanga abakolerawo abakambwe Uganda teyinza butatuka Dubai tesobola Mukama Katonda abankumire weewaawo webale nnyo webale ddala president njagala